nze waso Emmanuel muri mtaje msinzira na mwe bali kubera yo msubira muri buruji nze siri buruji nyo of course omkono mugura muradi ngwamenyeka muno muno ebyo tujabi nyumya yako next time nenga jine ya yembera je ndi nsanyi soko kukulizganya ko na mulivanya lena ko iziwera ko ngasira bikandoza nasemba kula bikandi ndudo kula bika ova mande nze kula bikalero ila ba mukagaro alero be oloko resadi ye weekend je tuzem kula kama weekend na yenga nkomiyo no lugendo lo kucheyo njagadde tunyumye mu edition yenu ngabe mukono gumu mana eka tuleyo tu kusenso ngate ezili modiru ndi msaji fo kubata giza ko tujino mugenyo na kulwa lero nga ye mukuru Mac Pro Mac Pro Fashions msaji so kula basi kale nganda ange Emma uri utya ndi urunji obula mbuga mabutya obula mbulunji je bali mbe njoko mbe mbulunji tata oli bulunji ndi bulunji msaji so kula bako nange era msaji so kusanga Emma okay ku Uganda lifestyle yes era ndi msaji ponyo kula ngupado mukisa guno okay tuba akyesonga zetu ino okugusa okugusa nokogirako amanya ga Mac Professions yani amanya ga Mac Professions abamanya go buzale okay ndi musajja wa bogo ze mapombi franka Mac Pro River kati Mac Pro River mu makumbi twali salako ne liba Mac then kati wane ne njiye yange nga oko ya brand yange ya ne tuma Mac Pro Professions yokola bichi otunda chi Mac Pro Professions ya okujja wo cutting a story tuizo chitanga omukutu gwe natandika nga ogwa brand yange bwe nalinga sinagenda mu bya Saudi Arabia tali msajja mutunzi wango ye ndaba ku Facebook yeah then katinga nino kubanga nino kuyiya brand ya company yange ndo chituma Mac Pro then chituma Mac Pro au ntegedeo yeah omukuru Mac Pro yes sir kulika yo Saudi ugendo luwamfu nenga ate si birungi ate bimunga birungi okay Sudo ina kuyevuma singa ate ngochali mlamu wagenda di nagenda sonda libya nagenda 2019 ngenda kusoma mwezi 3 mulumu okay ogwo kutana Saudi Arabia je myaka nge bili jo bazye ikiso kati jiwa jiweze myaka encha lera 2019 eh encha 3 encha 3 dini kwa 3 mulumu bambe ze myaka jiwa no kuwanga jiweze myaka 2 cha ko sencha okwo sencha okusoro kubango baddeyo yeah olenzo kubuze nsonge m Lwachi waleke chikumba chibado tunde Kampala nogenda e Saudi. Life weyo bwe njogera ko enzo okunka abya mu amaziga. Chichi. Kubanga life jinalimu yali nnungi. Okay. Atenga gwenga gode wakane webaka. Nolowoza mwe bambi. Kubanga nali mu bulamu obulungi. Sinza gabati bwali bubi naye atenga nze mu bulamu wange si nali njagala mbuchusa. Okay. So naleka wo life ye chikumba. Ningende Saudi Arabia atenonye naye nga ekinde ke Saudi life yo nali njagala kuchusa bulamu kubanga life jinali mu Kampala yali ya kuchakala tugenzewa tulazewo yamba derugo ekyo lunyirira okay ne mikwano jange tugenze mu bala ache ya kabi so atenge life nali si jaga kubanga nali nimanye ndako yange nakulira ku street 2019 kuva mu P7 si chango kuyingira mu kisenyi notandika nobera ku street so kati bwena tunuliranga ebyo ndabyo nanga wakaita emyaka nga munana nga sina kye nina ne ngamba checha kutola ku street street yokujigenda ko mu kisenyi era byali kasonga ka fees nga kaweddewo nasomere wa muzeyi wange omuto bwe yantuusa mu P7 nasomera ku Bukasa primary school muyenga kiri eyo muyenga Bukasa so bwe yantuusa mu P7 nangamba akasente kaweddewo abaana bange bakuze nange njagala weerera abaana bange so kati ate nanga awunembanga nina okugende wa muzeyi wange mukyalo ate nga ne muzeyi wange mukyalo ajjuza baganda bange abato nga sinawo ka chance kafikisinga kwongera ku kafiizi so nenemererwa wenatuka mukyalo nga ngenze kuwummulamu eyo holiday ya P7 ate nenvaayo nenfuna mukwano gwange nandetawo mu kisenyi bamuyita Sebuma Vincent nandetawo mu kisenyi netandika nafunirawo ebirimu nga simanyi nange mirimu gyengenda kukola ero life yanga lubira nyo mukisenyi ya 2019 mubada emyaka 8 okuva 2019 wakola nga mirimu mukisenyi mukisenyi awo abasinga bamanyi nti waliwo bayaye era ogamba omuntu mukisenyi agamba bayaye banywa amafuta bakine naberawo
nga waliwe mirimu gye tukola nti ojja waliwe wetu kwasaganyiza waliwe byalani ngoye tujje ngoye mu wino tusale ndibota bali basale ndibota bagaga mugaga wange gwe bantu osizaako nga bali tawano mu kisenyi nga tusale basala nenga boba nkatinze kyande tawano mu kisenyi kusoko kutegera mirimu gyango yezo kuzigolola kuzipanga kusiba mapesa ebyo bintu ko bifanye ngo likanda katulikanda katebise tusele ebyo bina tu kila musawe mbira tiyali nyango nyo kwa mkaga wange natuka na ye ya mpisa kubi nembira au ninyo wako kumaziga tapa kongobira unga toina na chaku nyua chaku ya angataku wa sende za kuyonu sitaku wa ulamu wa mpisa kubi mchisenya au mkukuli na mmekezo zali visewe nalini mkuli roba gwali gumu chitundu wiki gwali angambi okumpa solo naku solo naku wiki gwali gumu chitundu so kumi nga piti ndoze kubanga ilana wazoto ya zimpanga niwe kwa kuwanga kwa atenga na hecho kuli ilata chikuwa kwa sivira angashi kwa sivira amazi yobisele vya bugati wawo wali inga wani nusu chikumi wali inga bugati kwe chikumi ngoli ya kagati yako fagula nonyo ilaka amazi gata apu wago ulaba ukubeira uirango wana wana nyongero uliyawa wakusanga mchisenya agamba muna ula kawebu ya wana na mafuta ula ika nenga ate mudulaifu yange ngampuli ya sichagara kumpita muyaye kuwanga siche nari inga ulambu wange njagara ubele straight asagara mukubera uya iranze no unebonda bila wano ari kukame aso kwe unya sinywanga ku mwenge sinywanga ku njaga sinywanga ku chiri 19 ani akugama anti mwana jangu tunyendeke 219 oyo life yali ekalubye nnyo yali nunji munga akona lyao nga amazo kuzawa kaduka kanga kengo ya kalinga kantu kentu ndira ko ngoye ne mukwano gwangeroni ne kati ya mubakastoma betu ale tuguzanga we wajja mukwano gwango muwala nangamba ninayo plan walio program manyika obira nokuza abantu banji obira ne mikwano kati ate wabone ba best friend obira nabo bagena afuka mikwano ha bagena bafuka mikwano jatenga uyo mwala yali mikwano gwange ere mabega ze tutambula fenda best friend so nangamba walio ka program walio omulimu ko kamili mu company abantu ala bavubuka bubanga toli oyagala jangu tugende nkutwale signing empapula bakufunira omulimu ogenda okole nenzikiriza ekintu kyesaaga nakubanga lakwati nalina bitulayinga ku 2017 ne banziba ngamba kati ate mbiddemu era banzibe ne ngoma kubanga yali mukwano gwange nnyo nga mukidizaamu nengeda natwala ku office gye nagenda ku kampani eyo so ne ndi gestaling empapula kuba nalinda passport yange olidi nali nga nabigoba ko 2017 we natuka esaaka lubizibwa nitandika febu na visa ne koma mugo kutana ya ticket ne jja mugo kutana nga asatu mulo ne simbola ne ngende Saudi Arabia Saudi Arabia wa gendo gina kola mlimo cha Saudi Arabia yo nagenda nga kirina nga obana aga bakutenga kirina ya like nga ngenze kola ya mugaga kwa ne jina lingezo kola ready nali ntege date ngenda nga kirina era nga ne chifo bachinda zenti ngenda kola wana watuka bulungi we natuka bulungi era natuka nga nga umanyo muntu okuve Uganda nga gwe mulundi gwokusogende ebweru wokulinya kunyonyi nero otuukayo nga owulira artistico obulamu buvuddemu buli obwokusireye nga kangende buno obulamu obwokukola bwakuyisa butya tebwampisa bulungi kubanga mukusooka byampisa bulungi ng'emirimu ngikola n'enkoowa naye ate nga ngamba artist nina okukola kubanga kyekyandeeta ya naye gye biggweredde eno ate ne bitampisa bulungi wa webyatabukira webyatabukira kuzza ko MMA bega nali nkola nnyo ngemere muje nkola siji na signinga wa signinga kola na signinga kola nga kiri na mchifere kimu bali bachi nga ona gamba resort bachitanga resort nga ona muri swimming pools muri mu bisawe kisawe cha mpira muri mu ka garden bajja ne bakolya ozi parties kinali na signinga nayo je byagwera ngo mugaga wanga ate mirimu jango esa minji nga kutwala n'okirininga restaurant ezo n'okirininga nyumba ye wakawe makage n'oyo zimmotoka ezo n'akutwala mu bizimbe bibazimbe bipya ebibye by'abaana be n'ositula amayinja ago zi 99 ezo zibroka nga mpitirivu nnyo kale nga nkoowa nnyo ekifuba nga kinnuma driver waali wabataliiwo abakutuma nawe ogende omuyambeko mugende ku lugendo kale nga buli kimu olina okukikola nentuuka ne ngamba ngola kwaza temekeze kose mirimu mm, na signinga nusu 12 olwe Saudi Arabia ngalukuwa ndo ngolukumu ebiri olaya aluya yali alumpa ba okazi za omu kalinga kadde kamu mtu alabija ke Uganda na yero akwanti tikachawe obudde buno kalinga kamu nga chenda kamu nga mukumina
forex rates na ya tikacha awira tikacha awira ka bubiri so izo sense zinagenda kuzinagenda ko nenga azimpa eras okuba nze kino kyogerera ku kamera okuba mogo mu contract we natuka yali tandia akakoza amanya yandi ayo mwezo ogumu ogogo kubiri mwe twacha kala ndanga gwa gwa ko itya gusa solo ogogo kati okole bili mingi otuko okowa nduka nkowa wa mugamba konti nkowe nali si kimugamba nga ko contract yebadde tuse ku kusiga zako miezi ebiri nga si mugamba nga konti nkowe oba mpolo nakolo okumula nenga nalu signing ajukira nesawa nga sizifa ako ngokola mpaka nikusawa mwenda nga bakuyita we bagalira ogwe kiro nenga simugamba akonti ngoye so nga naguma kubanga nali manyi ndako yange kema uve Uganda bo manyi era wola bango muna Uganda nga ye chance kumanya obuzi bwali mu bwa bwa manyi ya nali nali mpuliranga ngoye kolo lunaku nga ngoye nyo koze nyo ah ne mugambo mukazi manyi omukazi ya yali ina olunaku we kati kuzza wano uye changira omukazi oyo yankubira simu na ngamba sawa zali nga bidi za kiro nali nkoye nnyo nga nasibye studies 99 ku kizimbe kyabwe kibazimba studies binja kirini nze moto kanga nga 5 njo buli kimu you know kuzoza munaye so ne nkoye nnyo nga ngane waliwo ne ne kizimbe kirache balinga kye bakyalizamu abageni nacho nga nakikirini so ne mpuli nga nkoye ema ne omukazi ne mugamba manyi madam sigenda kola lero kiro kino kankole ncha nkoye ate sigama akoti nkoye mukazi yangamba kugambi wowo okoye sikusangawo obatambula ogende mukabosi bwatyo bwatyo bwe yangamba ku simu ne mugamba madamu tewali buzibu naye nkoye kankole ncha kale ne mugamba amusole nkoye kuba bo bawulira bawulize nali manyi nti yesole we naji mugamba ajakola ki aja getting itaji kale kijja muko ataka ku mutima agambe to akono mwana tangamba akonti akoye lwacha so babi abawalabo tebawuliriza ne abaya gala kya bagambye okikolerewo era bannaffe bakadama abasinga babimanyi naye kyampisa bubi nnyo omukazi we yangamba nti sikusanga ne mugamba kale yangombe passport yange ngende bwe yakoma we kiro yasanga mu kamera room era nali nkola n'omulimu ogwo gwa kamera room nga onagamba nti bakutuza mu kamera room eno okulaba ebiri ebbali olaba ani azze waka ani bingi batu kale bajja kuchiye kifo kinagenda okola ko ne mandate ate ne makaga mu kati nawo nyino baya ambako so bimili mu ngamingi kati bwe yakoma wawo yasanga ona ngamba chato yingira mu kukomera kola si kya kwagala wano ne mugamba tewali buzibu woba bosaze wonze sinego bakumulimu gwakoze eki bongo bye so obudde obo ya enkera sakira kola kuba yangamba toyingira mu gate n'abaana be bankubize simu ne bagamba ne mama muyango bye ne bangamba okay so enke olunaku teyanyega enkeera n'aleta polisi enkwate ne ngamba omuntu eyango bye atandetedde polisi kitegeeza ki kino so bwe yandetera polisi ne ngamba waayi kangume alese polisi ate nakola ki na polisi eriwo okuyamba abantu so najja natuma mutabani we namugamba gendo gambe kuba eri nkwesa franka baba bonga bo bamanyi franka neriri eri obuzaali amakumbi nagamba gendo gambe franka apakinge engoyeze n'ebintu bye byonna agende so nenge na parking ebintu byange byonna byonna ngoye ki laptop zange ne parking amasimu gange nengateka mu bag emu eno simu ginasigaza gyenina wale eno biri nembiteeka mu bag nga manyi nti polisi keze bagenda ko nga bateeka ebintu byonna polisi ogende tugenda ku deportation so sawo tebatu aku deportation abaleta polisi neteeka mu ka drone kako nentuula ne bangamba ogenda ku ne batwala ku polisi ebintu nno ne babireka ne bagamba sibitwala bajja bireeta byonna laptop mabaga yange ngoye ne bisigala so kati waneno mugenda ku polisi omusajja natwala ku polisi ne bantuusaayo ne bangamba okuba omusajja yambuza n'okumbuza omulimu okyagwa nga ne mugamba omulimu mbadde ngwagala azibandi w'omukyala omusajja owa polisi ne mugamba omulimu mbadde ngwagala naye omukazi yangobye ate kisi kirungi kwesiba ku bantu bakoze eki bagobye ku oyinza ofunirawo obuziba ate ne wejjusa so kati awo omusajja omusajja nangamba ngatusiza ku polisi awo biseere omwobwo obudde ne mugamba omanyi teyina bingi byeyogera kuba nagenda ne mutabani wa boosi ku polisi yo lwatuusaayo ne boogera we bayogera nze ne bangamba yingira mu kkomera ne nyingira mu kkomera eryakkomera ku polisi ne banyingiza mu kkomera ne mbeeramu ekkomera lyo oluyingiramu mubambaki
Temwali nimu nyo bantu maje lili kumena ina soke na temwali nimu bantu maje. Mwarabu banabwe? Mwarabu tebaba mbali ya mwarabu tebasi vila nyo mwarabu makomera gabu. Baba nga balinga batalina misangu, baba nga bataliza misangu. Mm. So mwa mba guida wa India, wa Ethiopia, wa Pakistani. So na, wenabera mweyo komera, omusajja ngendo uli na ngapita. Mm. Ono wa polisi nga bajangu. So ngangu baba antu wala wali wangu za statement yao, za sijimanyi. Niba ngamba ekido kibakuletedde wano mukama wa gambya akubanja enkomenya bakale yamuyitanga yangamba wine sente za mukama wone mugamba sente kinangamba sente za mukama ozina ozina mugamba asina sente za mukama wange bwabanga agamba adi yabwabadampa adi ya kitu mu rupeno che muluzungu kitulanga bonus kale ngo kusimwa omukozi zaka za manja mune atenga yazimpanga bukunsi mabusimi ngo omuntu nga wona agamba ema kole debulunji tankwe leroka nkwe yabiri wachitegera so nago usende wabangaza gaba za manja sizina era bwabanga azibaze mu gaziri 10 ya manyi naye nzizo bate zidabira nakuwera ninga lese ndasindika ndakwa nyina family ya Uganda nyino mwana wange aizo bana zisindika ndane bazikozesa so bwabanga za agamba sizina bwabanga kunsi bakole chi basibe paka usende uzina alabika so umusaje nangamba again dai mukomera sawo zanasi zayi mukomera nenzira yini bankolera awe chipapula ne bangamba jangu atende adamu ne bampira ne bateka mu kadroni okuli mwaka chi rako kuno kwenyini yo mwaka mu mwezi gwa 2 gwa kusatu kuno mwezi gwa kusatu kwa na chakala ne bosi wa mugo gwa 2 kati mugo kusatu ogo mwinatandikira okutandika yembera wali Saudi Arabia okola oli chitundu chi Saudi Arabia na limu liyadi mchibuga cha nyini, cha Saudi Arabia. Okay. So kati ya wako polisi, nga bantu wale kamuka drone yako, nga bantu wale yon, tupa tutuke yon mudungwe yon, nga sima yon agenda, nga kubanga na linti, deno kutia nga maiba gendo baku mwesala. Nenti ya nga mba wasajia wana angachi. So tupa tutuke yon mudungwe yon, musike yon nga mba umanyi, nga baku besimu, waliwe simu ya vuga kwa afande, na aji kwa ata, nga mpuri ya Uganda, nga mba kwa yutika mura udi speaker. Uganda nenga bagira mu Luwalabu lwawe ko Luwalabu ndumanyi ne manyi mu lutono ngendo okulaba nga bachi use motoka abanga komya wate kukomera nga ngamba omusajja omusajja yagamba Uganda oh Uganda kati nga kale nga asanyuka nga linga gamba ati bamugambya azizeyo okitegera kuba twali muna aba India twali muna aba Ethiopia twali muna abantu abasiba abalala bali basatu kati nga zoko okuna kati na komya awo okomya wako ku police nga ngamba bosi wo simanya na kubye simu bakomye bakutwale mu baba like bantwale mu nsi yange deportation so kati kwe kumbuza ochaya galokola no mukamba ochaya galokola ze ndi mwana munaku na vewe Uganda mu nsi yange azikola lwachi ne dasi chaya galokola nangamba kati yo inayo mu Saudi Arabia aweze miaka 18 solo ku dipo okugarantinga no mukamba muina munda Uganda munange wali ne muina asobola okukonnectinga ko yo mu Saudi Arabia gobo ngambi. So na ina mukwano gwange nani kola na emu echechi wo mugago yo twali kola fenda bali bamuita pade ne mukubira simu ne bagambe ko bali banje ke simu yange ne bagambe mpe simu ye mulimwe namba ya pade mukubireko ne mukubira pade na connect ya koyo musajja mukwano gwa boss we na jana apike ne bamuleta nangu kati abanga akugula ate so ne bonga bo bala bomusango teguliwo bala bomuntu yali apadiya bonus omubanja otyo omukozi gwe wadde omuwa so ne bangamba guno si musango genda ogira okola none ngejo kyagala okukola contract wenaggwako ero gyokolerako enkadde ojja kujja tusayininga empya bakusayininga minister of labor tufuneyo visa empya okole so munaye nga ava ku polisi ngomugagga ntwala omupya ngatuuke omugagga omupya nga mulungi nnyo nga nkola nga ngamba contract weggwako enda kuwa 12 12 bukadde bubiri na tukole wano twatu naruka inga nemiri mujiri simple nyo nga teka muka office wali ka office we wakolere mpapu bintu kale nga wona gamba office baina bakolera ona yenga atusikola nyo mujja nokirininga mu no yonja mu no mala no tula luna kulamba nga agenda na kufula driver kwa yamba angulide na kamoto kanga yala mfuke driver so kati ono mugago omukade sponsor omukade yawulira nti ndi eri nkola ha ne rubala nagamba nakuba ku police ndiwuze nagamba mwatu ndo mukozi ono mwagala munsi ye naddamu nakumukati nafune namba ya boss wangu mpye yangula
so kubanga alikujuka nanga mugambo mpya na muliko ne mugamba mwane ngoye zange sina ngoye sina byakwambala laptop zange zagala simu yange njagala kitegera nangamba ha kankubire bossi bo kati byakubira bossi no byafuna yange namba naddamu na mugoye na mugambo mukozo yo mwagala ku police je wamujja ha ngaga nagamba banayo mukozo no ngambo lonji so nali ntambu do mwezi go kusatogo nono mugaggo omupya nebutuuka nga kugwa nga kugunu atalo tugenda mu court kwa yabiyingiza mu court minister of labor ku court yawe yekwataga naye byabakozi nga yagala mfune visa mpya eliye then ive kweli visa yoli obusaje nkadde nga aliro dokunte kamusele zana size nali zeibali byetaga oto watu kayo ne watu gamba mukomeewo oluddako ne tuddayo oluddako mu court era ne tuddayo oluddako ngo mugaga ita sindi ono mugaga mukalita sindi kamuntu ajjewo kulaba musango ogo ne tusindi gwali mulundi gwa kusatu mugwa kusatu awo ngagugwa kuna sindika yo omuntu awo mu koti omusajja we yajja nagamba bosi wa gambye olina kudda mu nsi yo sponsor omukadde kati ate ngo ono alwana asigale omupya ha nebiteeta problem awo kati ekyasembayo yo omugaga ya sindika manager nagamba ono bamuwadde executive visa alina kudda mu nsi ye kati nze nga simanyi nti executive visa bagikuwerawo etandika kubalako olwo olunaku lwebagikuwadde so munaye ngebala ngambuza omugaga ngambuza bosi wange kati bakoze batya kuba bino biri mu lwalabu sibitegeera nga ngamba agira obeera ongera birwanisa kumbe munaye executive visa etambula bali bataddeko ennaku asatu okuva mugwa ogwokusatu ng'etambula egenda tutuuka mu kaseera ng'omugaga alemerako ng'agamba kkooti omwana bamuzze ku polisi gye yamujja tuteyo passport ye neya tiketi nga ngenda kweyo kale okubika ati nga story natuuka ku polisi ate yennyini ku makya yakera kuntika omugaga ompya nga bimulemeredde musajja nga mutaddeko akazi tokuba yamugamba nkwe sente mmeka omwana musigaze n'amugamba saagala akole mu Saudi Arabia njagaladde mu nsi ye kati munnaye ng'akera ku makya ng'akwata emmotoka ye ng'agiwa driver nga bantika nga baiza ku polisi gye yanzija nga mbeerayo ezaali saawa nga munaana awo nga bampa paasipooti yange neya tiketi nga bangambye neya tiketi yekutwala mu nsi yo paasipooti yo yiiyo tolina kyobanja engoye nga ne bangamba engoye tetuziina ebintu byonna tewali kye baaleeseeko so nalina okuvaawo ngende kunyonyi so ennyonyi yali ya nnaku ssatu ng'olina okulindamu ennaku ssatu ziwere ogende flight yange yali yanga 14 ogwokuna oguno gw'omwaka guno so ne bantika muka drone kuba polisi kuja emirimu gyayo ino okuvuga mpaka wokola ki wolaga so kati polisi eyo ngentwala yalina okuntwala ku moyi gye bayita minister of interior jawazati yamo yeri muli yadi omo nga yalina okuntwala ate bakebere ikama yange balaba tisiinaako musango batekuli kisigaddeko batekene mu kamera bakebere feriso amaaso nga baki balaba bagirako omusango so byaliwo ebijo ne bantwala ne bankolera empapula kye nalina okuzaawo kwe kuvaawo nga biwedde kuba ne baŋŋamba wano tolina musango oliredde okugenda wonna woyagala kati awo nevaawo omusajja kati ekyalingo kye nakolamu ensobi kwalinga nti bano bo olukumaliriza bakusindika busi genda fuluma ogende naye nga balabye neya tiketi ya kumbe waliwo webatwala abantu abalina ya tiketi ndowooze webalindira okutwavolinga kati ate bano bango babugobe naye ŋŋamba ye kati wanondagewa omugaga omupya azizza kukomera ate n'omukadde yangoba ndagewa nsulibwa so nabeerawo nembeera confused nenkubira mukwano gwange bali bamuyita Salimu Salimu ne mugamba omanyi Salimu obuzibu obuliwo ndaga nzira Uganda naye ndi wano kujawazati mpa location ezijja uwo nsulaawo njagenda ojja kuntwala ku flight yange yanga 14 ngende naŋŋamba tewali buzibu gyangu nasirika location nenfuna taxi kataxi nekanvuga nekantwala ewuwe nampisa bulungi awo ennaku ezatuuka olwa flight nate nampayira taxi enfuga entwala ku flight kuba yalina emirimu naye akolera kampani bwe natuukayo ku flight nentuuka mu checkpoint mwebakolera kibikibiki mwebacekingira ngeya tiketi yange enfu ng'omugaga yagibookinga nete ewati yagisasula so awo nabonaabona nnyo ate kola olunaku kubanga nalina ate okuddamu okukoko okubira omugaga okuba kusimuye nga takwata nga tokyasobola kudda ku polisi bo bakutadde jawazati yakutadde buliwamu bakutadde kati oliawo olinga akola illegale so ngenda okutunula ku gundi ku simu ngamba naye kati nkubiraani nenkubira kampani eyazi e uganda nenigamba mundagira egensi yange yandete Saudi Arabia
jemba ngenda mbere kuba katindi staka mwa banyina ko vuna nzi bane katindi wano ndinze ka so kwekunde ka ku location ne banga bagenda wande bwatwe wati ogende osange office yo nengenda ku office yo nalwa ku chisawe kubala byaso bela sawa nga munana flight yali ya kumacha sawe muna pawo sawa nga munana ku chisawe ngabule ali sowedde nengenda ngani akujja ku chisawe kwenda musenge ku chisawe awo nali sigaza mu zalinga 10 eche Saudi nga chisawe ku ntwa lawo ndawe mbanja gala mu yadi kwa chizibu nyo sango lugendo nga lusukezo sende ngoli awo mu kitumwe ebitundu bantu ali awo asat 30 yalo de mitwali strategy Uganda kuoji kwejense eyo so kati wenda kwa kwejense eyo neba nesanga wo musajja wa office nenga siye mutufu nesanga wa abana biba akosa nenga nawo toma yo sanze wa abana Uganda abawala mwe bali mu kirumwe baba sibira yo nabo bali awo bacha ine bizibu byabwe ngabo so nembera we banga ya wiki nga zali nga zali zigenda we rabili nemba gamba mwe basajja mwe kisibo kitandise buno bino byebisera ensi mu Saudi Arabia mwe sizi fulumiza abantu abataina abalitaina misango ebisere bisinga bade mu siza urache muntu temukubira mugagange ne mogera na ye nanzira mu si yange so ne kambu wala nyo ko lunako musaje ne bakubira manager oyo ya manager yajja ko mu court ye jinali ya minister of labor najja ne ba ne nabagamba mu mulete ku moyi so ne ba parkinga ne bateka mu taxi ne tugenda no muvuke yali akola ku office ne ngenda ku moyo eyo minister of interior ya wazati yali moli ya di yenyini ne ngenda yo ne sanga yo manager na ngamba jangu tuyingire muno ne mukama mwapa ticket yenfu distra kasisa akuda munsi yange natunula ne ku simu yange nga mwapa bamba visa bamba kasolinga exit visa yange sicha soka kuva mu Saudi Arabia ndi nkola mbandi mu illegal sicha ina boss na ngamba era bwe kiri ba kasolinga kati so walinga obalina okutwala wali bakolera ebipapula ebifulumyensi kyebakola ne bantwalawo olunaku kati yeyo ntandika prisoni kugamba awo awo kati tutegedde kati bamalo bikolerako byonna byonna kyekyaddako awo bamalo binkolerako ebipapula olwo olunaku lulamba nsiiba awo nga ngamba wano bagenda okunzija bantwale ku airport so nga waliwo n'abanamawanga abalala bangi mweyo lumu mwebanga kati webanga lumu nebagamba bakumalize papula nga bakuwadde passport iyo jireka olebo ina passport iyo jireka mu office nebajigata ne papula ze zikufulumye kuwanga nebakuwako copy kati iyo copy jo wae ku prison kati ndina simaiti ngenda ku prison kati bibira bya mbirigo tubadde olunaku lulamba siridde sinywedde ne tusulawo kati enkera ku macha wali busasana we bisawa 11 12 yao ne watu simbya line ndaga musimira ne papula za mwe ne watu twala kuchizi so ne tuyingira zigeti geti zili nyingi nyenyenya ya kwayo prison kwayo ministry ne tusala tugenda kati mbane ngere kizimbe akuliko prisoners building ngamba ngenda mu prison nkozi musango kyate ate papula ze nina abawala bwa abazisoma abana abamanya olwala bwa abazisoma kubalaga ndi ate zilaga ati oyino kuva mu Saudi Arabia ate ndaba kwati ndaba ku prisoners building ne ngamba prisoning ngenda yingira mu yachi so ne ngumo mutima kubanga nali manyi njagala kudda mu nsi yange ebyokola byaganye omusajja yange saze waze yo so ogwo mwezi twatu yingide kisibo mu nakuzo mwezi nga abiri mu rwanda ne juzi awo mu abiri mu mogo kunawo ne ngenda mu prison tuyingira prison gate ya prison watu twala watu checking watu jaka amasimu gano simu yange ne bajinji jako omusipi ne bagunzi jako ebyo kale chindu chino chilike chume chifanalize chuma babikujjako nga tunozi sigaze ngo ino sigaza so bademu ne baba ingiza prison nanga bakati wano so simu no simu ojiteka ino ojirejisteringa wali ne bajiwandika ka amanyago no sasa kunyingiza prison no sasura teneri yalo wabazati teneri yalo ku omutwalo ogo ogwe Uganda okumira ko simu bakwa kumira ko simu yo so mpaka wona avayo mu prison ino ojisanga no ngogenda nayo mu nsi yo so ne banyingiza prison ne banyingiza room ya prison yasoka moyo room ya prison to alimo abasibe bakuingiza nakuza message nakuza mweza abiri mu rumu ogwo kuna mu kisibo kye nyinyi omwe kya basilamu kati ninyingira mwe rumu mwe nyinyi mwasanga mwa bantu nga 5 10 abagira 5 eyo rumu mwe bakubira ebifada so ata sola asola okumula za sola mulaga pe bifana iba bakuba ebina bifana iba bakuba everyone bino webiti abo bufana iba bungi banga mukaga okulaga nti oli musibe bakakuba era kati bakuwa kino bakuwa ekipapula kino kati ekipapula kino eba kikuwa kyekirage ensi yo banaita kibanga kyayulika kyekirage ensi yo saa tulaba awayinza okugamba hii ate ekipapula ekyo kitegeeza ki ekipapula ekyo kitegeeza nti
kiba kiragensi yokola kikova so muna Uganda omusibe muna Uganda omusibe chechine chipapula lakwandi katibale chigenda chiyulika munansoniwa naye muluwala bukubaka amanyago kubako nensi iyo zino zinaku zoguru gwe mwaka gwa Saudi Arabia zinaku zo mwezi no mwezi then ugano manyago ngagwe Uganda then kati wano eno inamba yabasibe belawo moyo prison iyo nayo nayo na mwobori jili mitwalo mukaga abasibe le mbiro mukaga mwe 13 mulo nana 13 mwe nzira iwa mwenda so kati yene inamba ye chigalo cho fingerprint yene inamba ye ocho kati embera mukomera kati embera mukomera we natuka mwa tena lwala nnyo Nendo alo musujia, wewe mbela sijitegera, ngamba kati wano ngenda kwa stress ye, ngamba ngenda kula ntia wano, ngenda vao nti. Zata ina namba ya mtu ina jimanyi, mtu ebude, wano nari manyi ya baba wangu, nenga le baba wangu abela, na ina ya baba wangu maweje Francis, abela kutambala mchara. Ende isa makomero geyo geyetia? Ende isa makomero te yali imbi, abasibe banafe balunji. Emele, mwari. Emele, tituwali ya kolo nswatuwali mchisivo. Ngamuli ya kusawa 12 zibasibulukira kone muda musawa 8 yo jibali iraba zitibaita dako ngoina jili ya kumpaka ngoina kuina kugumikiza kubanga leso nga balita zikubuze musibulukira kwezo kubuze zibanga zichapatezo ne chupa cha amazi bibaba wa then kumacha kumunana then kumunana ne muli ya omuchere then nako kuba mutono balwani ya mulwani abasibe banje ne baba wabanga sibanje muli ya ne mukuta nahenga bulumi bwenyine kwana simanye kusiba ze ni musajja mukatoliki Simanyi kusiba. Ngenjale kulumu kwa kumacha mpaka lwaku. Ne kusulamu ne kusiba mso byantu ali lebanga dene nyo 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 kubiku mikiza. Kati ya omwe yembera na malamu wiki na mba moyo prison ya. Moyo rumo ya soka. Okay. Then kati neba, nari ya kusande nga banona. Afande nga jane ne passport yange. Nga ngamba vamwe no rumu. Ogene mu rumu abiri munya. Mogendo vogendo kole corona test ya soka. So wevayo moyo rumu. Nga ngamba. Oh! Mutima guwanyo. Ponye, sigeda kusiwa. So byali biwanvu nnyo okuntu alamu ya lumu ya corona. Mwe lumu ya corona. Mwachi baju kuingiza. Lumu ya corona yeyo, nji ingila munti. Ankola corona test ya soka. Banga amba lumu corona test ya mugude. Ata wawo ina oku. O ina corona virus. Baba gamba ina corona virus. Ina COVID. Nenga tewakula zina na lupapula ula ganto ina corona virus. So byali biwanvu nnyo ne ngambo wayi. Angene mulumu ya corona ina mbala ina ku 14 nozibera banange ne batraveling abali bali ndi de flight yabwe abamune batraveling naye siba na Uganda lesi labanga ku Uganda ovoina yingira prison iyo na mbala mulumu ya corona mbala ina ku 10 ngobera munani mali mwa abana Uganda mali mmanya mali mwa abana mawanga Bangladesh aba India aba Ethiopia aba Misri aba Wichi mawanga manji indi banji ngatuli mwa abantu ngabi 3 mu kaga mu nda moyo rumu kati mbuza ofuluma yote okufulumayo ahakijja bwe kiti so kati awo omuntu omwangu asobola okugamba nti nalina mukisa ndowooza waliwo abamisiri abaagulirira bo baagulirira bakoleki babawe corona negative nga tukyali mu prison mu rumu eyasembayo ya prison n'abalabu bali enguzi yii muganda wange bosi tomanya wali ensi zitazirya naye nga bali baagulirira kuba ne sente twazira banga bazisasula kati mukugulira nga bagala bagulire negative eyo kuba baba twala mulumu ya corona nga bayina corona virus ne bagamba ali tusaka kubera watu tuina corona virus kano kalinga akodyo kakutusibira wano balinga abantu ndaye tiketi za fee so ne bagulira baba yino suku mu video la Saudi Arabia kaika mu abi nga ke Uganda ne bagamba tutugulira ne bali abantu 15 ne kati obutala okubuza abuza ati tabaguliridde bayina okutwalira ko omuntu atali munansi so batwalira ko nze na Uganda ne batukebera fenda okay. Ne nkola corona test yo wo kubiri so ne ndowoza anti kati wano ndabika mwengendo okutravelingira ne ate sa travelinga bone batravelinga ogalo changamba ba covid yabo bali 15 abamisiri audio so abamisiri nengenda ne bankebera nabo corona virus ngaba sinzira kuchibwe abo kati abali babuzabuza ndowoza akasenda ke wadde dokita ne omusiri ne abasirikala awo bayina banyiganyiga mwe mbere baba ino kunyiga mwe mbere ati balabanti atero acha abamisiri bakebedde bo kale ero so baba ino kunyiga mu ndowozenzo omufirika omuna Uganda ate naliwo omu omuna Uganda mwe yoro mwe yakona virus ne bantu ali amne bankebera so ne bone batu traveling atoko enaku bili nga ziisewo ne buza nnyo omuntu abata mulumu ya corona na traveling so nesigalamu nze kwa nasigalamu nembuza nebagamba kati dokita agambye nze nja travelinga bagenda nembabuza dokita najja na ngamba go nja travelinga ku Sunday
so na nze sasudde kasente bisere masina abana ngasene zibampereza twageza ako okugulira ko nezigwawo ngo wajukira sente ozisa mu ozisa mukaji so bozisa wa fanda azitwala kati go mugamba chimu Uganda kati go bomba nti ajja kufayo ko mu Uganda kumba inabo kufako banyi kumba inabo kufako banyi sente atwala zabwero obato bimanyi kwago lwana chimu kufulumba ove mu prison era abana banji bakoze nsobi ne na wayo sente katamanyi nti sente za wale tezinga muyamba. So byali biwanvu kati yo wiki yenyini banona moyo rumu ya corona ngabangamba baso mabali jane passport yango mayi bulirumu jiba kujamba jane ne namba ne passport yo obato ina passport bajane chikapula che kiraga ndo ino fulumensi kati nga bajana yo nga bangasoma amanya nga bangamba fuluma nga batufe na basomalia bali mu banji aba sudani aba nigeria aba nigeria batwala mulumu za nigeria mwalimu aba bangladesh bafulumya bantu aratukirira batusimbala yini abangamba bambuza wali mulumu chikatuna gena mulumu ya corona so nga nawulira ko nga bagamba lumu ya lumu 8 eri mwa bana Uganda mulimu na abachina abana na abamwanga abala abafirika kati nga bagamba nali lumu ko ino kwata luwalabu jasi kwa bakubuza mu luwalabu nga nakwata titamani ya tamani yetegeza munana then nga bagamba nali mulumu 8 nali mutamani ya abantu ala mulumu 8 eyo 8 nga sanga mwa bana Uganda banange unaulira kusanyi nasanga mu na Uganda omba muita dugazibaili yoyo mvubuka akyali mukomera amazemwe miezi nga muenda bamulanga kati yoyo chimulangi sandoze irambya embase utafayo kuhanga omwana yalindoze yewole motoka gabana wovuge ogena no wewole motoka ku office nefuno obuzibu omugaga wayo nagamba motoka yange gisasula sente weziti so nakuteka ko musango kuikama kwa ili musango bakuteka ku national ID neweba office neweba airport yefuna message yeyo buli wamu kiri mu system nti gobo ino musango kati gwenjagala kufuna bofulumira awe bakufusizawo how do you get out of the prison awe fulumira au prison moyo rumu yabana Uganda je kugambye omuli abazubayiri ate inze kenyini mbera mu nibano bantu alamu ni atenze nifuna chance ranga nyao kwanza na ina passport nga zetaga embassy kujja kubanga inze nyiro de passport era gansi yange ne buli kimu aho kati na mara mu ndako era nawo ba munana moyo rumu yaba filika mwe bali then ne ba mpita na era ndwali nako balwa san we embassy ndwali lwa Sunday era nafuna ngo mukisagwali nga gwa Sunday ndoza ne ba mpita ne bangambo tula ja aska musikali najja na mpita najja ne passport yange era na mpita nangu nanga bafuluma jangu nengeda laboza wakola corona virus namukola by the way ti achirisho nali susa njogede no mutsa wakola kola kwa obera muri mu mulumu ya corona bakwenda abayo musawo yake bina corona virus kati nali njina nayogira na ibi twali ko bitwayo gira ne tukanya ako na ngamba ngira twala negative yo results ze wa bomusirikala akutwala alinga twala office ya rumu ya mwe bakolele tiketi yo gende Uganda na nenzikiriza kubanga naliyo busente uzene pula sicha aina buliko kwata ujuke amuli sente ziduka buduso bo ko ino kule ya time ino kola chi okube ku international calls echo labengo ufuna obuyambi so nampita nangamba jangu ningenda mulai ni mwe nangamba gendo ingire mwe lirumu nyingi amulo 12 kuba 12 ne 13 mwe ino kulindira aba travelinga ningenda mulumu 12 kati 12 yoyo ne bangamba okoze corona virus test ne bagamba namukole nako 10 ziisewo ngamba ati kati zati okera zifuna otya era ogenda gendo tya munsi watu enda corona virus test ne kumbe oli akyali kweri kubiri bye twakole emabega baziterekezo gundi babanga abateese waka kodiyo kabwe ti otaba wa sente olusi bayizo utakuwezo corona virus test ebisere bisinga negative kumbe kati zino sente zinajja ngamba we bisere bimu no wayo kati boys baba then kati wani bamba corona negative noita then nempitawo kati yawo nke na ino kutawo ne traveling ako wo nesula ne tusasula mu yo rumu 12 ne tugenda ekiro ekyo ne batusimbya line ne batteka kempingu kubigere then ne baba sibe mpingu gwe nze nawo then mpaka ne batuteka mu kimotoka mpaka ku airport kibasi wagenda ku airport kumpingu ewo gendera kumpingu kubigere mutambula mu zibaliko so twagendera kumpingu mpaka ku airport nani nino kutuwa nini traveling ku chilo cha sani natuka ku Monday ya wiki wende mu Uganda. Kati if I'm to ask myself. Ewe natu bitegede. Okwe mulu kunya kukusinga utali mativu kufawa. Utali. Lwashi toli mativu.
obutali bumativu nsiri bumativu nzikale nganze nganze nzikubanze ndidobozi lyabana abana bakadama ne basikadama basinga bamanye kwecho nti nwana nnyo problem kije bayina jino problem jiwala banoga mutufu kino kira kokolewa eche lagiso kokolewa ko kubana bano abali mu mayumba ago bakali nafa abali mu mawanga ago abatali banasi nzike ngamba government yafe yali bade fayo nnyo nebase ne balwanirira abaana abo ne bayongezebwa ku musaala ogogo bosi limu mativu na musaala gw'abakadama gubafuna okay. Bafuna nusu luenda ate abanamawanga amalala bafuna nusu 10 mu 5 12 bwekyogera bwe nti waliko kamera kyogamba luenda lutegeezaki abana bigana bafuna 9 abali abalala aba Filipaini kamu kitundu bukadde 2 kati ngato mu na Uganda ono akola n'ono omwana mu Filipaini ngato ono mu na Uganda akola nnyo kati naye afuna omutima gunagamba nayinza akolera 9 maza akole nnyo kati kyokola abavamu ne batoloka abamu ate nga bayita mu kutulugujizibwa kwa amaanyi mu ebyo so kati awo siri mu mativu awowo okujako n'embase yaffe engeri gyekwatamu embeera y'abantu abasibiddwa abatalina misango tebabalwanirira obuyambi butono mbuuza ekibuuzo ekirala oyina obutakkanya n'abaana b'ejjedda okujako mpozi abaana b'ejjedda mpulirayo nti waawo abamu bakale balinga abalinga wale abatalinde ose mu mikono gy'abagagga baabwe naye nga mpulira mu balinamu obutakkanya babeera bayomba nze obutakkanya sibulina nabo twogerezeganya nabo twogerezeganya abali wabweru n'abali wabweru n'abali mu mayumba twogerezeganya sirina nnyo buzibu sirinawo nnyo mbiranye n'abaana bajjedda kuba era olidde mbedde mu liyadi nga bonna bonna twogerezeganya n'abedda maamu bonna kati ekyo tukitegedde wane Kampala kati kiki kyokozeewo to make sure ndibaziri abaana bali ebakwetuuka ekikampala era abali ku kamera bandabye nnyo interview zikoze nnyingi n'ebitongole ebimu bimpita naye nze kyenjagala kwe kulaba nga tukomyawo abaganda baffe abali mu makomera abatalina misango abali mu prison y'omo kati nga abo abaana be nalekamu waliwo Matovu Paulo Salongo waliwo Nduga Zibayiri bali muli tebalina misango naye mwamazeemu myezi 9 so kati nze kyenjagala tulwane nnyo tulabe nga tukuba omulanga gwaffe eri gavumenti eyambe bano abaana abawala bali ku deportation abatalina buyambi baveeyo abakadama bagenda kukola ne bali mu makomera so gw'oli Uganda nyoyiza obutamanya biri Saudi Arabia neza abaddeyo mbirabyo kera nkoze ekirayo so kati nkubira omulanga gavumenti eyamba abaana abo bakomewo Uganda era aneetaga okumpita bwalaba ka video kana apite nyina information esobola okukwatagana ne lwaki abaffe basinga okunaabula nabalabonabunanga abaffe ate bannansi abalala mune kale kino ekiriwo nti n'abannansi abalala baza mu mawanga gaabwe naye ate wekituuka ate ku munnayuganda ate kisukka tuyinza okugamba tekisukka nnyo kale tuyinza okugamba nti tekisukka kuba n'abaethiopia nabo babagobaganye abaethiopia bo babagobera ddala mu Saudi Arabia kati babagobagobe era olukwatako kukomera naye kati n'amawanga amalala bagagoba naye ate ffe abannayuganda tubonaabona nnyo baffe embassy zaffe tezikolaki tezifaayo so era obeera oyogera n'abaana abo abali mu mayumba buli omu agamba kimu maaka genda ewa mama fiina omutwa omubuulire ensonga ezo genda ewa Katharine kusaasira baaba tukwasa kati kuyo nawe nebikusobera mu mutima n'ogamba ne mama fiina tunaamujjawa okitegeera so era mama fiina obeerako kuno baapita mak professionals eddoboozi ly'abakadama e Saudi Arabia gyembadde mukomera omwezi gumu gwe baasibiremu prisoni ndabiddeyo ebintu bingi byasobola okubuulira nenkubuulira kuba ninako yabakadama yona agiyina mu ssimu yange osobola ogiwulira bantu bangi beetaaga okuyambibwa mu kaseera kano n'abali mu makomera abali mu kukaaba waliwo n'anoonya nga tamanyi nampapula zisaba mutwala ku deportation waliyo n'oyo nga naye nga ateze osobola okufuna information eyo so bannaayo abali mu gavumenti nga mukwatibwako ku nsonga y'ebweru abaana bali mu mayumba mujje muntuukire twogere twogereziganye mpola tulabenge gye tubayambye kuba nange kennyini naligambye neetaaga obuyambi obaddeyo bwetu badde nyo successful kimala oyina kikyolaga kyofunyeyo ebweru siinza gamba nti kyovola bankugamba nti nze mukyeyo kyange yadde nfuniddemu ebizibu naye ate nina obulamu okitegeera obulamu ng'obuggyeko nti mu bulumi bwange ne mukwerekereza kwange ne munnaku gye nakuliramu namanya nti kati nina ennaku nzalina okwekolera maama wange tageta kunyama ne taata wange ate nzalina okuyamba taata wange n'omwana gwe naleka nzadde omuwala so nalina okwerumya okuteekamu obulumi ne baganda bange nga wenfuna akantu kenfunye nyamba ku muganda wange nga nakennyini nkolaki neyamba era mu kintu kye nakola nerekeza ng'okwambala ebikumba binali nyambala e Kampala oba engoye ez'ebbeeyi ne nkuŋŋanya okusente ne ngulayo kapoloti mukagula nekateekamu era n'ennyumba nti lwakuba nti bino yina isi weggweredde otwayakana n'omugaga nga sinnakamaliriza newekali naye nga weeri ennyumba weeri
yagwa na kisereka naye ebula finishing kye kintu kye bulako wandi yagadde okuddayo oh kuddako kuddayo okuddayo singo mukisa kudda Saudi Arabia a muganda wange ne wate bani nga sakudda Saudi Arabia yo Saudi Arabia no bomba kutano nga wange gwanga yali mpa bubiri nzira ngenda kulimba ngenda kulyo bubi ngenda kulyo bine sita Saudi Arabia Saudi Arabia nabachi awamuli bantu babi nyo si kya abagala just lwakwandi nasigaza bulamu ekyo kyo ne bazaka tonda tinadda mu nsi yange ne Saudi Arabia nabachi awasanga ate sigamba nti ate omuntu ali yagano gende Saudi Arabia muli omwa abano omukisagwe Nenze bien bisemo izo butabita mu era munaye abawala abagende sa abagala ogende Saudi Arabia mugende mukole wano kataduka nyachi emirimu kijokola ngomo wano mbadde nchali mulwadde era chokola mbadde nchejjanja byangomo tero wo mpulira abamanyi ku live we kwenjogera sidi ne dobozi lyange mbadde nchejjanja bya bakwano bange baganda bange abali Saudi Arabia singa bela ku live ku TikTok a live ya Facebook kujikolesa page yange bajita mark professionals abasinga bajimanyi ya kati nze quest singo kubera nyamba ko baganda bange abakadama buli mtu yetaga obuyambi bana banji bali mayimbo nga betaga connection ayagala kuva ku cheya ayagala funa mulimo gundi oyine connection iyo so obo ino muyamba kwaliwo bano bosi wange tampa kya kulya nkoze ntya maka no muyamba no muwabula no mugamba bere umunju we galile mu omugameze sikolanga siride no kitegera kati so bambi omwana yabayitaga counseling banji nyo yetaga obuyambi oko naye ngatainda wakutu bako so nga nawe maka puta mayi wakusanga akutya no kutya gamba nyizo kasindika message kata down ne munete mbadamu so chovola banyamba nyo ndi mulwadde naye ze munene nyizo kugamba sente zinji janja bera kuliko follower wange yazimba nangamba genda ufune treatment bonaona tutandike tubale ebiddako era guno omwezi wadde bangambye tusonda akasente tulabe plan yo b eddako olabe ngo ufuna obulamu obuli next so sijja kwogera buli next kubanga ndi wano Uganda nja era nja kubera wano nga nkola mpola mpola nga bwefuna ebiddako tulaba next yanga tulaba next kwange era omuntu obera ne next mu bulamu Eyo bita mark profession zaso kucha zako nange sanyo sokola ba nso nyoko kone so mukono gwa kono nchimanyi gule mukono mubadde ne gujawona kama katonda ya singa kalebera bulungi muganda nange niyanza tata eva kasubira kuba abonamba sibule kondozi bonamba sibule kasibule ku mama wango mulungi aliye kutambalao bamuita ndi bagwe Frasco ne tata wango mulungi bamuita Kaiza Polinari ne baganda banga balungi maweje Emma mwenamba tumiddeko ndi musajja wambo gwe nina muganda waita Emma mwenamba agala nnyo mikwano gyange gije Saudi Arabia mugume tukole tujja wangula kyewetaze mbuza nze wamwe nange munyambe ko wenamba leta giddo obuyambi tujja kwatagana ate tujja kibugusa bulungi buli mwajja kutuuka ku bulamu obusinga yoyo mubere bulungi bwera